embeera y'omubaka wa Kawempe North Segirinya Muhammad ekaabya amaziga. Kinajjukirwa nti ono yaddusibwa wali ku ddwaliro ly'Ensambya ng'embeera mbi nnyo nga bw'okiwulira nga obulwadde butabuse. Ono nno kigambibwa abamu bagamba nti yaweebwa butwa, weewaawo n'abalala bagamba nti omukulu Segirinya Muhammad ekimuviiriddeko obulwadde buno bwalwadde essaawa eno kwe kubeera nga waliwo ensonga ze bataamaliriza ne Seekawumalu, kwe kubeera nga bayinamu obutakkaanya ne Seekawumalu, era nga Seekawumalu edduwa zasindika ez'okumuukumu zandiba nga ze zituusizza omubaka Segirinya Muhammad mu mbeera eno. Si byambu wabula ne Seekawumalu mwennyini yeeyogerera era ng'awera nkolokooto awanda muliro. Allah alabika akkiriza edduwa yange, akasajja kagenda kunsooka. Munnange Segirinya kyotamanyi, nze ndi eno neegayirira Allah nti munnange ayanukula edduwa zange. Nze Seekawumalu omusomi w'edduwa ennansana ngampanisa emikono gyange bwe giti ngamba ayi Allah saba okkiriza edduwa zange zino. Munnange buli omu teri amanyi ddirwali, teri amanyi ani alisookaani, naye ayi Allah nsaba ese ntunuleko munta. Segirinya obviously tukimanyi ffenna nti omuntu akwagaliza ekkomera aba akwagaliza ntaana. Segirinya yali musaale nnyo mu kunsiba. Abaana bange baakaaba, bakyala bange baakaaba. Nga buli lwemulaba ng'ali ku ndiri ali eyo n'ebigambo tebikyafuluma, nga nsituka nsaala era akabbiri nga mpanika emikono nga mpisa emikono mu maaso nti alhamdulillah Allah alabika akkiriza edduwa yange, akasajja kagenda kunsooka. Oyo nno ye Seekawumalu ndowooza mumwewuliriddeko, ebigambo bye si biwoomu, obusungu alina bungi nnyo munnange, tetumanyi oba bunakkakkana. Ezimu nno ku nsonga ezanyiza Seekawumalu ze ngenda okubeera nga nkuwa mu butambi obugenda okuddako awo, nga mwe muli n'omuwala ono eyali alumiriza Seekawumalu okumufunnisa olubuto era n'amuzaalamu n'omwana, nga Muhammad Segirinya we yabiyingiramu kirabika kyekyanyiiza Seekawumalu, kwe kubeera nga mpaka ne kati akyalina obusungu ku Muhammad Segirinya. Kati wenajja nangamba era wenajja nga njagala kunzijanjaba nansomera edduwa. Kati yansomera edduwa nangamba munaye nina kyendabye naye sirina ngeri ngenda kikola. Nangamba mbuuza ekyo kintu munaye ndaba waneno kitaawo yakujjamu yakusala enjala n'enviiri ez'omugwenyi n'abaako wabiteeka. Kati yabaako wabiteeka kati simanyi engeri ensonga zirimu kitaawo, simanyi engeri ngenda kikola ki. Nangamba nti munaye ekindeese nzija ejja olikola ki kutaasibwa nsobole okwagala okufuna kyenjagala. Kati nangamba nti olina ofuna omuntu gw'olina okweyambululirako ebintu ebyo nokenziremu nkole ki nokenziremu nkusomera edduwa. Nangamba kati muntu ki gwengenda okufuna munene kubajjukira ndi mugenyi, muntu ki gwengenda okwogera naye era gwengenda okweyambulirako nga bw'ogamba. Nangamba tofaayo alejjukira ovudde wala nina mmala kambikoleko nze mwennyini osobole okuddayo kuba obudde bugenda kola ki bugenda nakikolako mwennyini. Abaana bano bw'oba mugamba nti baSeekawumalu bwebanga tutaddewo sente za ddiini okkiriza ogenda ku ddiini kinako obuzibu. Abantu laba bampise bukubirire okujja wano Kaleerwe ku nsonga ey'omukyalo ono gwe bagambye nti asula wano Kaleerwe, nti yaveeyo nga maama wa mugambye genda ononye taata w'abaana gwagamba agamba nti ye Seekawumalu ti era yazaala abaana bano nti balongo. Babbebi mujje nsaagala abantu balengere nga nze Segirinya alina ku Seekawumalu obuzibu, kubanga nange kyenjagala njagala okonfaminga abaana bano baSeekawumalu nga bamaze okugenda ku DNA. Kitegeeza nze gwemukulembeze ngenda teekawo emitwalo 50 tutwale abaana bano ku DNA tusaba ne Seekawumalu akkirize DNA tukonfaminga omukyalo ono kyayogera abaana bano baSeekawumalu bamuzaalamu n'amusuulawo ng'omukyalo ono gwagamba, kubanga omukyalo ono agamba nti yali agenze kumusabira n'amugamba nti nina okwambulula. Kati mu kwambulula mwe mwava abaana bano baki abalongo bana babiri. Si ezo nno ensonga zokka ezaaleeta embiranyi mu makkati ga Seekawumalu nga kwogasse ne Muhammad Segirinya. Abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne baleeta bwino gwe tubadde tutamanyiiko, bavuddeyo ne baleeta ensonga ez'enjawulo bo ze balowooza tizandiba nga ze zaaleeta obutakkaanya mu makkati ga Honorable Segirinya nga kwogasse ne Seekawumalu. Ngenda kuba nkuzanyira akatambi awo akalala ng'ate mwana muwala Sheira naye ng'atuttotolera ensonga endala ye zaalowooza eziyinza okuba nga ze zaaleeta obutakkaanya mu makkati ga Segirinya kw'ossa ne Seekawumalu. Nkusaba weerabireko katambi kano n'oluvannyuma tukomewo ate n'amawulire amalala. Naye baswiri lwaki mwefuula nti nno mwerabidde ensonga lwaki Segirinya yatabuka ne Seekawumalu? Mwerabidde 3 years back omuwala yazaala omwana n'afa.
ng'agamba omwana ono wa Ssekawumalu. Ssegirinya alyoka akwata akaana akateke mu box batambule nako agende n'eraale y'abantu nga bangi paka ku geeti ya Ssekawumalu. Ssekawumalu alyoka aveeyo nga ne bannamawulire bamulinze akaabe mukazi wanobe. Ssegirinya n'avaayo n'amugamba nze nkola bwenkanya abaana bavuddeyo bandaajanira obatikka embuto. Kaakati omu ku bwe natadde ku peegi yange oyo yajja kunona magezi ng'ayagala kuyita senior 4. Ssekawumalu n'amugamba this medicine I give it passing inside the skirt maswali. Ekyayita mu sikaati kyaleeta balongo. Yagenda okukomyawo abalongo ne bamugamba twala abalalu. Oyo mulalu anneesibako, you understand. Ebiseera ebyo skando z'abakyala zaali nnyingi naye ng'abakyala tebakuliridde baana batoototo. Ssekawumalu eddagala eryo mbu yaliyisanga wansi mu sikaati bamada temumbuukira. Sirina maanyi batiimu Ssekawumalu temumbuukira. Munnange era Ssekawumalu ng'abeera awera nkolokooto. Ssegirinya olifa bubi era paka kati buli we bamutuluzaamu kamera. Alhamdulillah Mungu w'amaanyi. Mulaba omusajja ansooka nagamba Mungu nze ansooka okufa era njagala kulaba ku ntaana ye. Maswali la hawla. Kaakati Ssekawumalu gw'atali musezi Ssegirinya ono bw'anaafa onaamukola otya? Ebintu bino byakyuseemu wadde abantu batukola ebibi ffenna twali tukolimye naye Seeka wayogeddemu bubi. Kaakati ne batubuukira abasiraamu muli babi nnyo pooma ziri muzite basonyiwa kyova bamaada ye mulumbe Ssekawumalu mugambe Ssekawumalu yo very bad. Kaakati nange hajati muntu waliddemu la hawla maswali just lwakuba kale ennyambala entawanyamu naye ndi musiraamu kongwe baswiri ensonga zino nno nga zaava dda naye Ssekawumalu gwe tell it olabika okuba oyinawe wanyiga switch omuntu ono ng'akendeerera kumukumu ate osanyuukiridde gwe bajja kukuba amayinja. Ffe mu busiraamu tulina okusonyiwa naye maada oyogera n'owulira nga n'omumiro senta boloti ekkutudde ngende neebake. Butereevu ye mwana muwala Sheila Price ndowooza mumwewuliriddeko nga naye annyonnyola oba ng'ayongera okuttotola ku nsonga ye z'alowooza ezaleetera Ssekawumalu ne Honorable Ssegirinya okubeera nga kati balina obutakkaanya essaawa eno nga Ssekawumalu awera nkolokooto era nga teyeegaana ng'ayogera mu lwatu nti omusajja ali mu kumuweereza edduwa enkambwe, edduwa ez'okumubonereza olw'ebyo bye yamukola. Ekitegeezera ddala nti bino tebyali byangu. Muhammad Ssegirinya kyonna kye yakola Ssekawumalu kyandiba nga tekyali kyangu. Kyova olaba omusajja awanda muliro naye ng'obusiraamu we bulagira tusaba bano ababiri basonyiwagane munnange kubanga ebigambo Ssekawumalu byafulumya si birungi mu butuufu. Essaala ebikolimo byonna byawerekeza omusajja ono mu butuufu si birungi. Tusaba bano bakwatagane bakolagane basonyiwagane kubanga kye kisingira ddala obukulu. Butereevu nnyongera okujjukiza nti obadde ku YouTube channel eya Jika Media era nga gwe nawe natanaba kulabika nga osubscribinga genda maaso osubscribinge olaikinge okomentinge ate era osharinge terabira kutandinga on notification beliyo. Butereevu ojja kubeera nga ofuna notification buli lwembeera nga nkutereddeyo video empya. Nakugamba bw'osanga akalango wonna tokaskipinga kubanga engeri gy'oyinza okulabika nga ate munnange osupportingamu emirimu gyange gino. Kwatawo mu kigalo Butereevu video eno ojja kubeera nga ogimperedde like mu abatulabira ebweru w'eggwanga kosa nammwe abatulabira ne waka mu ggwanga Uganda. Nyongera okubeebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo Omukama bampeera ekyo kyennyini kye musingira ddala okwagala. N'olw'ensonga eyo munzikirize mbaagaliza akawungeezi akalungi akuume atakuumira mpeera mweraba.